Mwini Uganda, tukwa nilizo kufebweru, iranga tulibete ftefu okutambuza. Tino manjirivu mkufuga, atida kumiwendo, eji sunny day. Katino, gweitezo kupikinga kuchisawi, okutusewa keuo, tuwe yune. Atida nawe, atika teko gende yeweru, tuwe kwate, tukutambuze, okuvira dale waka, paka kuchisawi. Katino mwana tu, tudamu kumenyika na migugu, ngeentambula weri, tukubire kusimu, noti msambu noti, nkaga mumusa. Sanvu chenda munya lusanvu abiri mumwenda oba noti msanvu munana abiri mumwenda atano mobiri chikumi atano mutano kale omkutu gutanti kwetulinze Sonko Muhammad ulambugamba kuti atuongera okubebaza mwebali nyoku banga mtu agira banange this is good talent tuongera baji kuzanti kola airport pickups atambula kwa mamu Uganda contactors tujja kubanga tetukutambuza bulungi nyo safely. Tusembeerera okumalako omwaka tugenda mu 2024 tugenda fukasinga nnyo ku bitone okitegeera n'embeera z'abantu naye wali omuvuga gwe bayita Sam Kent gwe twatulabakolerako emboozi emabegako ng'akaabo lwa Kadama Munyiga omukola ki okuba nti Kadama tukuyite kufera yamuteekamu akasente n'agenda n'akola ntuuke yate nebikyuka Sam Kent kati nno olunaku lw'eggulo ayina show ejyesoose okufuna mu bulamu bwe bukyakutandika okukola naye twamuwa stories zino zimuyambyeko okulaba nga atayongera okuyingira mu bantu. So aina kashoke yabade nako sija kaita kashoke wabula show mu bitundu byebweyogerere kafo paketa TX club kali awo mukasubi nashi Sam Kent atubamusanyukidde nnyo nyini dalrado mukubaka eri songa guse mu kitundu okitegeera. So show ya Sam Kent yasookedde ddala yabade nnungi nnyo nyini dala era yakutteyo kasoke male okulaga show eno nga bwe byabadde era nga bwe byatandise yeno. Ndagala ebitone ebirungi, so nkubira oluyimba wayita
owange fasti owange fasti kasubi atoli bulundi awali wenjogere gama ntogwa musubi ngatona fa mvubuko ne yasembedde okugwa musubi naye yebo yasobola okuntu okira ntogera muko naye nenkola story ne mumwa ku magazi nabira tengadda musubi n'abantu bamu disappointinze mu abali ebweru bw'eggwanga na mu abanda bira wano ku butaka mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Abantu bamusanyukidde ku show yeno bambi yabadde muntu wanjawulo nnyo kinyinza okugamba ku lunaku luno. Wabaddewo abantu bangi abayimbi abamuwerekeddeko liki ranking yabaddewo ne bayimbi banne abalala bonna. Era abantu bamusondedde ssente bamuyiridde akasente ku siteji nga bongereza ku mitwalo gali ataano. Omukyala ge yamuweereza yeekubeka enfuufu era bamuwadde kasente bambi ne bamuzaamu essuubi nga bugenda maaso n'okulaba mu pulogulaamu yaffe eno katugende maaso. Era n'empisa aina emikwano era nga ne family mwava family ye musupporting okuba omuyimbi Sam Kentyo natenga muvubuka mukozi sabakozi banne bangi aba factory babaddewo abakawenja bana abalondo obucupa babaddewo mikwano gye n'aba family ye nga ne mama we talutumiddwa mwana ne senga we n'abalala era mama we bambi esanyu lyamuse ndoza katugenda na kuziika okola mwana we nga abantu bamwagala kate pressure zimukube mukazi wattu bambi. Bambi, musapoti nga abaana abalina ebitone nga abaana bammwe basobola okuba nga bagenda mu maaso. Nazaliwa mukazi bannange, nazaliwa mukazi nange, nazaliwa kikazi ekitonde, nazaliwa kikazi bannange, nazaliwa mukazi bannange, nazaliwa mukazi mamma, nazaliwa mukazi mamma, nazaliwa mukazi mamma, nazaliwa mukazi ekitonde. Mami, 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 mami
Mama we bale tuzalira muyimbi. Bale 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 kujya mama. Bale kujya mama bale kuwakana samke. Mano mulungi bo we bisa. Bana yo banjo gashi legeshi. Mama olwavudde ku stage
twagenze butereevu mu luyimba lwa Weekuume luno tugenda kulaba ntumuyamba kubanga tupromotinga mwampa amagezi ne mugamba Sonko tuyambe ku bantu bangi tunabye tusondedde rent tunabye tuwadde ez'emmere tuyinabye tuwadde ez'ebujjanjabi kati this time round omuvubuka ono tumusigaze tubeere ddala naye byetaaga bitono yetaaga just bitintini abeerawo nga tumupromotinga tomanyinza oba project ya Good Talent nange ne nkiwuliriza era tuli mu kwogerezeganya okulaba nti Sam Ken tumusigaliza ddala whether tunagenda mu contract oba agreement just ya mu buntu nga tuli wa munafu mwa bawagizi bafite belinga tugenda maaso bwe tansa kayimba kawa ku kawe kuume kano nanyuma engirije ya ve busoga nayingira wano mu Uganda mu Buganda okubanti akole ensimbi nabanga akigatta gattamu ne banyina fena mu abantu abalamu ne abava wanino baganda abafene mugende bwero gwangu kubanga mukube ekyeyo amaziga gamuyiseemu bambi nga bingi yalomboze ennaku yazaalaba mu nsi eno amaziga ne gamuyitamu so katugende maso nokubanga tubongere mu programu yaffe eno gye twakoze onaku lwoggulu share some kenti yasokedde ddala mu bulamu mada oyewande yasibula mulumi nagenda no yakikundi munange tokonaku bamundi kuchu sobulamu baby mukwano kuume amunange tulo kore simbi mukwano kuume ezaliyo ndoze abrinyiti mukwano kuume mulamu kuchero Ah!
Bambi bwe bitwe byabadde yabadde TX Club esangibwa ku Kasubi twabadde bulungi nnyo ndala nga fabaguru talent okuba abajulizi kushoya samukenti yasokedde ddala mbula muubwe. Tuwasaba mwongere kubanga mwagira mwana mulenzi ono tumuzeemu ensobi kye kyangu kumusapootinga kuyuzinga sawundi yo ku TikTok okayimba bakaita weekuume. Bononya samukenti SAM space kenti KENT TikTok YouTube ne walala ono jabango mufuna butereevu nnyo nnyo ddala samukenti ono. Ate obulamu beere ng'ate bukolaki nga bugenda mu maaso. Tuyinza obutasukawo olunaku olwaleero naye bwe bityo bwe byabadde. So genda ku YouTube channel wagenda beerayo full show nga bwe yabadde yonna. Wanunze mbasunide kubasunize kubalaga chichi genda maso. And the updates. Na hii kadama wa Sam Kenti. Ndabi kanga natiro kumugu kako tuulizeko chichi agamba. Chitegede bulungi nyo. Ya. Betty's Touch and Beauty Studio. Basangi babulu wa kusonga yu kunyirida. Makeup uo mulembe. Kustylinga mviri. Kutimba kumukologo. No kuigiriza ba igiriza. Suplex gym basangi babu yogere. Kusonga yebya gym uvyo na. Kukola duiro. Kutoninga mubili. Kusala luguto. Nebya labi fanaga na kongebio. Suplex gym. Basangi babu yogere. Kavule. Kurugudo luita murudevu. Kasa kalina esoka kumukono. Ugwa diongo yambuka. Waguru gym wesangi wa. Na fitu ongeru kujukiza ntukola ya pote pick up. Zemu njini Sonko Muhammad. I can come. Kuchisawe ntepe nengu welcome. Inga nengu waliniza. Nengu vuga safely pack. Wakewa mkuchi. Kumulia. Enjoy Marina abadde ku kamera tusekane programs za fendales nabanga zikolachi ngaziddako na yetu wagire Sam Kent mwe bale kutuwagira mu following a liking a subscribing atubere ngatugenda maso promotion tuzikolira dala nyo bobango lengo ine chitone tuinzo kuwasaganyiza ako na yoku atako mu nsau muganda wange oshitegedde ku atako mu nsau na fend tukuvugire ekintu aina chat soba cha wabula ntukirira 0706 794729 ze Sonko Muhammad mubere bulunji. Mwine Uganda, tukwa nilizo kufayibweru, iranga tulibete ftefu okutambuza. Tino manjirivu mkufuga, atena kumiwendo, eji sunny day. Katino, gwe itazo kupikinga kuchisawi, okutusewa ke uo, tuwe yune. Atena nawe, ateka teko gende weru, tuwe kwate, tukutambuze, okuvira dali waka, paka kuchisawi. Katino mwana tu, tudamu kumenyika na migugu, nge ntambula wedi, tukubire kusimu, noti msambu noti, nkaga mumusa. Sanvu chenda munya lusanvu abiri mumwenda oba noti msanvu munana abiri mumwenda atano mubiri chikumi atano mutano.